kununuliwa. Dr. Kizabesije, kiki kyoyagala bannayuganda bakole? Kubanga bw'obadde weesimbawo ku ntebe y'okulembeze bw'eggwanga emirundi egiwerako otugende nti obadde obbibwa bannayuganda bakulonze ne bakuwa obuwanguzi bwo, obuwanguzi obwo ne butwalibwa. Kirala ki kyoyagala bannayuganda bakole kye batakoze? So bannayuganda okusooka njagala bategeere nti akalulu tebakalina era baleme kwerimbalimba nti bajja kuva mu buwambe nga bakozesa akalulu kubanga tebakalina. Akalulu kategeeza obuyinza obusalawo, tebabwina. Bwe tulwanirira, bwe tulina okusooka tulwanirire, tubweddize. Tosobola kubulwanirira ate ng'oyita mu kkubo lyennyini eryo ery'akalulu k'otalina. So nze kuva 2011 kye ntegeeza bannayuganda, twegatte tulumbe, si mu kalulu, wabweru w'akalulu. Twenunule. Bwe tumala okwenunula, tuzze bujja ebitongole byonna ebya gavumenti, tuzimbe buto eggwanga ery'obwenkanya nga tutandikira ku ssemateeka. Ssemateeka eveemu ebitongole ebyobwenkanya ebisobola okutambuza eggwanga. Bwe tunaaba n'ebitongole ebyo ebyobwenkanya ebijje amaanyi mu bantu biryoke bitutegekera akalulu akaaki? Akamazima n'obwenkanya. Si bino ebiriwo tebiritegeka kalulu k'amazima n'obwenkanya, abantu bennyini akalulu tebakalina. N'olwekyo nze kye nsaba abantu abali kukwagala enkyukakyuka mu Uganda kwe kugatta eddoboozi eritegeeza abantu tulina okulwana okweggya mu buwandu. Well, doctor,